Bamulekwa Hamis na Lumoso nga bakulembeddwa omusika Bulaimu na Lumoso ne Zainabu na Bisubi balumiriza bannaabwe abakulu okuli Haji Yahya Wagaba ne Dawuda Nsalasata okwekomya emmaali ya kitaabwe yonna. Ddala kuli nnyamulijja muno lwa kitaffe awamu ne yaka. Bwe tugezaako okukyama wano bakwata amajambiya ne bagala okutema. Nga bagezaako okutaayiza ffe bannannyini bifo bino ebikozesa. Ndamba bwe tukyama mu lujja muno ekitwaniriza jambiya. Bano ne bannaabwe bayise bamashe ne Collins Kafeera avunaanyizibwa ku nsonga z'amaka n'eddembe ly'obuntu kyokka bagenze okutuuka ng'ennyumba zonna zisibiddwako okufulo era dduwa bagirombedde ku muggalo. Nsalasata asangiddwa maka era abadde mu mulyango ng'akuba essimu wabula olula by'abantu n'ayingira ennyumba ne yeggalira nga ne Haji Wagaba abeekwese babalumiriza okusima entaana era nti erindiridde okuzikibwa mwoyo yenna aneetantala okulinnya ekigere mu luggya luno. Mu kibanja kino n'asimamu entaana mu kibanja eky'abaana abalanze obusika bwebuwala ate nga ye yafuna asima ekigendwa kinakola ki? Kafeera asoose n'asomesa aba famire kunongoseresa gavumenti zeyasa mu tteeka ly'abafo ng'agamba nti kiva omwana okuwasiza omukazi mu nju y'abakadde be nga Dawuda bwe yakola. Omuntu agende ewuwe etteeka lino erya gavumenti terikugamba kuwasiza muno mukazi mu nyumba ya kitaawo olaba n'okwebaka wano ne mukazi w'oku luggya kive abominebo etteeka lya gavumenti liwawo bawala abawala be babeera bannanyiki. Naye ate tebaba gamba ate kuwasizamu baki? N'omusika taleeta muki? Kubanga obusika si bintu. Omusika Nalumosa agamba nti bakulu baabwe abo abaawamba ebintu baagabana ne batunda nga kati bakomyewo beefuge bye baalekera abato. Nti taata yatuwa fenna ne bakulu bange oyo ajyaya n'abalala naye bwe yemala omuwa ebibye n'abitunda kati bw'amala obitunda olw'okuba nti ffe twali bato. Nakozesa omukisa ogwo najja mu ffe ebyaffe abato kati byali mu kukaayanira n'okukola ekintu kifaanagana bwe kityo. Ono ndoza naakajjawo enfunda ezitali wansi wa 10 olwa vayolensi ya famire. Naye mpulira ndi musanyufu olw'okuba kati wetutuuse ndaba ng'agenda okutuuka ku nkomerero ya misunderstandings ezibaddemu mu famire muno. Oluvannyuma bafamire ne bamashei bagenze ku kijja ne balomba dduwa era ekulembeddwa Sheikh Mugalu Muhammad Imamu w'omuzikiti gwa Mbogo ng'agambye nti ekireese obuzibu butagaba bintu kuba omugenzi Nalumoso yafa emyaka 35 egiyise. Kugonjoola olutalo olumaze emyaka 35 kuva muzee Hamisi Nalumoso lwe yafa paka kati nga tebagabanga bintu bye yaleka. Sawulo w'okulira yakusakidde kulira.